Minisita w'ensonga za ssemateeka Jeno Kalindo Tafiira alabiseeko mu kakiiko ka Paalamenti akamateeka gy'ategeereza abakaba gatuulako ng'abantu gavumenti beteekeddwa okuliyirirwa bwe basusse obungi ate nga tewali ssente. Okusinziira ku Jeno Tafiira, gavumenti mu kiseera kino ebangi bw'ensimbi 479 nga zino zirina okuliyirirwa abantu abagiwabira mu kkooti era ne bagisinga emisango. So much so that now the DPP has become a training ground. It has become a training ground for law firms. Yeah, people go to DPP's chambers, acquire experience and leave. Kwawe subi ndi nsimbi zino zandibanga zeyongerako kubanga okubalira kuno kwakolebwa nga nakuza mweza satu omwezi ogwokumukaaga omwaka oguwedde. Newankubadde nga minisitule y'ensonga za ssemateeka yalina enteekateeka y'okusasula ensimbi zino mu myaka esatu eri ababanja, abakungu minisitule y'ensimbi bagamba tetewali ssente wadde nga bazze nga bateeseganya okulaba engeri gye bayinza okugonjolamu ensonga eno. Try to find a way to abate one of the increasing of these costs. Two, to see how we can reduce them substantially, financially. But of course, you know, our economy does not have a lot of room for maneuver. Jeno Tafiira ne banne mu Paalamenti babadde bazze kutangaza ku nsimbi obuwumbi ataano ze baagala ziteekebwe mu mbalirira ya minisitule ey'omwaka 2016-2017 era ng'ensimbi gavumenti zirina okuliyirira abagibanja baziteereddewo obuwumbi 9. Kyokka nga kino ssaabalungamya wa gavumenti Francis Etuke agamba nti ssente zino ntono nnyo ku ezo ezibanjibwa. An up-to-date list of verified court awards and compensations up to 30 June was submitted to the Ministry of Finance, Planning and Economic Development for consideration for funding in 2016-2017 onwards. Kyokka Minisita Tafiira ategeeza nti gavumenti erina okusoomoozebwa nga kuno kuva ku nsimbi entono eziweebwa abawabi baayo ewala olwo gavumenti ne maliriza ng'esingisiddwa emisango. Agamba nti gavumenti ezenga efiirwa abakozi abalungi nga kiva ku nsasula embi nga bano bafundikira baddukidde emitongole ebyobwannannyini gye bayinza okusasula ensimbi. They leave, we go to court, where you fail to provide 10 billion, you lose 100. I don't know whether people who studied economics think this makes sense or not. You get inexperienced staff because the old ones are old. Ono ssaabalungamya wa gavumenti yatuuka ategeeza nti omuwabi wa gavumenti aba yeetaaga ensimbi ezibamu kakadde okuwoleeza gavumenti mu kkooti nga muno mwe mulina okukola ku bajulizi ssaako kalonda omulala wabula nga zino tezibaweebwa. Ababaka batuula akakiiko kano nga bakulembeddwamu ssentebe waabwe Stephen Tashobya bagamba nti singa tubabeerawo nteekateeka yonna ey'okuliyirira abantu bano amangu ensimbi zino zikyeyongera. Rachel Nakasibyenkya yakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV. Right.